abantu ba complaininze ku muyimbi Rema ebanga deni bobozo ku okusanyira omuloko de millions abwe nyoba tam sente sinya ntono right now oze ku mukuru. It is the final channel be in the know. Unako ralero waliwo story badde tambula nga Ramiti alumba bubi nyo Rema amugamba Rema osusa malala osuse Missy Dimpo osuse oli nokoma. Kinono kyavudde ku ki? Kyavudde ku mukolo Rema gwe bayimbako ne Kenzo e Masaka eyo. Mpulidde omugaga bali babuyita hajo babiki muva Bulaya. Rema bakube nyimba kumpi nya nga Rema alemedde mu motoka. Oba bayite bannamalayo ka balance. Oba ji Rema naye tanyigirwa mutoke. Nga alemeddeyo ne Ramiti yagamba Rema siye mbaga jasoso kubeerako Ramiti. Rema najja okuyimba naye buli mbaga. Alinamu akalumya mbu alumiza ddala abagole bamwegayirira Rema bambireta kubiisa ebyo tunulire ku bantu leta ku budimpo babulabeko kati ate n'agenda ajja ku mukolo nga mulungi nnyo okusinga n'abagole kati abagole abagole balaika afuna muko ne kasajja lwaki gw'ovuna omukazi akusinga obulungi okuyimba ku mbagayo mbu Rema ajja ku mukolo ate n'ayagala abengayo mugole. Ii, venga atakati ye mungole, katoronge kwewae ya guse Rema kumunye mbirako, afuse nga queen dancer, wakubiri Rema yetise omukolo. Na mungaba Rema, kendeza kumalala, siguo soso kuyimba kumbaga. Tikake kusasino yogura ba, tulaba figo kumunye itako obu yisi, nene ya yimba koko kumikolo abantu ne bagwe nduru. Bastesha mayanja, bakuba kumikolo eja daladala. Baja aluna kati Rema yaliko atumanyi kati kana kasera ketulimu kasenyigo mukambwe kitegeza ebivulu teri kati wobo imba kumbaga oli wakugamba alo zanero wano Rema njagalo nyimbire yo kumbaga oyinza nokungamba mwana wa mama nkuyimbire ko kubwerere oba kuba sinda je nyimba kasoke ko Ramiti Rema ino muze gwo mupangisa najja ku mukolo gwo muyimbi nasigala moto kanga atusa tukobude buchali. Katatebu otuka mtu kanotula, omugole guomu leta mchidala, nadda mkulinda gwe ya wadesende, mpule ya mpangisa milioni ya kutano, ate gwe nude imabiga. Abantu bakompleini nze kumuyimbi Rema, banga dene, bobozi okusanyuru, mdoko de milioni za kwenye obatano, sende sinya ntono right now, oze kumukulu, ate kakati gwe omugole na atula kuchidala, tuwabate kumukulu, it's not the first time mkugambi. Na imidida, baku vyo nyimba DJ olusoka, tajja, baluze mwa goku vili, ogoku sa tutani natuka, ate wajia. Na ya gala oba shadowi ingo mkolo guwaba antuwa balanti alipata. It's not a very good thing. Echo karo uzu. Aba antuwa imbie mikolo. Stasio ya kubange mikolo. Ba misa chisema kula baku bie mikolo. Ba haji haruna mbiru baku bie neenga. Echiba uralero ntibacha akole echo. Ye discipline. Nebabidanga bacha akole. Katitwe mwuralero wakole echo. Ntibantuwa kwa gala. Nadala bacha ala. Wagende kumikolo. Ba respecting. Wakuwa disentiza. Nekati wenoda mkwela ga. Baku bila toja. Mkolo kulingo gugu. Sechi ronje. Echo kubiri. Ndoza ensonga za Ramiti muziulite. Katuwa nowe mbuliza. Simanyi lwaki abagole kali mali na gamba simanyi lwaki abagole bayita abayimbi ku mikolo gyabwe naye ekintu kiri nti simanyi lwaki omugole wogenda n'okola research mu mbaga zonna eziwedde nga waliwo omugole eyagala nnyo omuyimbi ne bamumugamba ayimbe ku mbaga ye woddayo nga wayiseewokko wiiki akugamba oyo kali yibe ki sirimuddira eky'omukisa abayimbi bano kye balina. Ndi embago jiimbo mulundi gumu, pozi nolindo basili vajubili wawo chari wane wakuhita. Na ye, wakola research yo mubantu waba singa bagamba, aba imbi, si Rema yeka katitufude kurema. Aba imbi balumia nyo, aba gole bano. Nenga toli wagamba kangu ataka sente kange, mpite zanero, omusajia omuyimbi, owe tutumu mugwanga lino, anyimbile kumbaga yangi. Mwagala wakana. Ii, anyimbile kumbaga yangi. Aba kwagala nnyo naye buli mbaga regwa bweti nobuuza omuyimbi yakola atya abasinga bakugamba oyo muyimbi siri muddira oyo muyimbi ndi mulabanga ku TV naye asimudide abayimbi omulimu gutereze mumanye ndino ebintu bino ebyemikolo oli agenda okusala mbayimbi enkuma abegwanga ndi gundi yajja okunyimbira abatakulonze mbuno olina kyogenda okwongera ku mbaga yenedda. Aba ya kwagala wa mkubiro oluyimba na gamba oyo yali nyingize ekidaala. Kati goja kwa olu olunaku no mchaya oluyimbo olu no mchaya nagwe omuyimbi. Ndo za chibachi kwa affecting in the wrong run. Kubanga
Emirimu mga jine jembaga. Wabirao meeting, wabirao recommending. Gundi, omuyimbi oli yakuyimbira atya ku mukolo gwe tumulete. Ha, oyo omuyimbi muzibu. Omuyimbi muzibu oyo. Yagamba nga tezina gwayo talinja ko kutaka. Yalumira mu motoka. Omuyimbi, ayi, abana emikolo mingi. Sebo gwasobola kuyisa isa, kye kisinga okusula abayimbi b'emikolo abo. Baba n'emikolo mingi, bakwata emikolo, olunaku lwe lumu. Kwe gambo uruwa nilutuka na gama nzenyiba kumunana yusaba munana kati ya onne mkube eto nye muba haba. Ojaka kasa iza no bagamba. Inze obanzi batize. Kubama nyi yeye kago musoboro kufune yete keke dolu na kuoro. Ni mga mama toza katuchuseko. Anyway, kato yongere yomasu. Lydia Jasmine. Bangambye zanero. Lydia Jasmine yakozechi. Kunzate yakozechi. Lydia Jasmine, abawagizi be, oba abawagizi ba social media inirozi andi, babeda ba inirozi and what? Inirozi and outrozi. Relatives. Mbuno bo, bagambye omuchalo ono, Lydia Jasmine, omusegu, oba obwererewe atuyambe tabuyigiriza mama yabadde agenda weza yali aweza emyaka 5-9 mwana muwala ono nga wanyumira obugoye omanyi Jasmine ayambala muve kunorema bituli sirema muve kunwaji bituli bingi ye Jasmine ayambala era ufananyi we tekuli wadda katuli ye wayambala wabali bwerere anyuma Baba aliweleremu kati ya wongo ya mbo dobu tono nono. Era nyuma kwe gamba Jasmine nyuma nyo. Na yeso biji ya koze ya kutobu goyo obo mnyumira. Muna gamba mami. Ja, muna wo ya mbaliremu abantu. Balabe mama oje ya kuwa. Waloka video kano kefunye. Woboka uida gamba we are like sisters. Katino aba wagiziba gamba. Mama wa mwamba zabu binyo Lydia Jasmine. Mama mwamba zabubi. Waduwe miyake jituka. Ngajo jiri nakuba. Sima nyoba wachita na corporate. Omuntu wabaweze ze miyaka 5-9. Awali na kuambalachi. Vakubano waduwe mkazu wano. Yakula Facebook na gamba ye social media mama. Na hiranga njiri doku singa wabili. Na yono mama. Mchara wafunanyi zibwa. Bamba nenya Lydia Jasmine. Ogeza ako kuono na mama we. Ye, chivageza ako gama anti mwana kwe. Mama wo, ye. Omutandiso mwambazo obugoyo obubwobwo. Obo mwono na. Bulijo mama ali. Secret, ingateli ya mumanyi. Ayambale ngeweze bulunji. Kati omutandiso omuteka mbigoye. Evi ya kala, evi ya achi. Kono na isi manyoli wa mama we. Mama yo wa mwili nyisa kumutindo. Obu zivumu bujia wa. Chenda bie mwawo, simanyi. Omuntu wabane mukaddewe. Anyway, wako ene so kono neka. Omukadde ina, nga mkulu omuntu nga emyaka jeji kuzara. Abera mukaddewo. Chitegeza abantu, wale sangaba ina right yeyogida kumukaddewo. Wibada banga ochami omukadde. Chinzo okubanga, sichirunja gama hii omukadde na atandika. Okwambala obugoye, obulage emigongo, obulagao, vega, bichi. Mama muleke mugome simu bitenji anyume. Hii kuba ye kumide baga tali inga gwe. Ezo Jasmine ya yambala vinkolera. Jasmine yambali danze vomu. Nze chovola vera sayombie. Iraba maze kumbu za zanero Jasmine. Kuzwa Jasmine yoy. Kitu binebio kweto onda sibiru unji. Yeto onza ibula wano katisitela kwa gala kola maulirega Jasmine. Na ye. Nange kukambi wakisiche bagambi. Yee, mbuno mama mleke mama yambali lengo yeze zaba kade. Yee, zaba ntu abakulu. Ntu abakulu, wabwe chitibwa. Gwebo yambalo bukete vwo, bubele muweka. Sijia kusuka wano kakweka video kana. Hello, assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatu. Abenzi kilizendala mkama hila zwe. Manya gangenze nyiri la Rema, ni wanajita Saudi Arabia, ni kuda final channel, kulu zaniero, wa msiza ila mkwa galanyu. Kwe baso kuba, evidu njibiyo tuwa, tubie yanza, mbanae, avali ku Facebook for this page, the final channel, on YouTube,
subscribe. Mana imuyongero kujagala. Tumirako mama ange. Yabugembe Katende, Jinja. All my friends in Jinja Katende. Mbagala nyo mwekumile kute final channel. Nungi etuweleze bintu ebi enja ulu. Ebi famama wanga agenja ulu. Awamne guanga ya fe Uganda. The final channel. Nga egoberera ne mukulu Zaniera. Mbagala nyo, mbagala dala. Big up, Temugwa man, share the link, subscribe on YouTube channel, share on your groups, bagala nyo, bagaila dala, mkama wankumile, bye-bye. Hey, nuzaka video mukalabye. Gwe na inaka video kongo ya galo kampelezo, gena ku Facebook, no gena walino teka mu The Final Channel. The Final Channel is spelled D-A, echigambo Final Channel birimulu zungu, no gena kwa about no jake number 0705-8807. Ebidio zijao ku Facebook. Nenzira moku jukiza anti. Mu December tugenda kola chaite give back. Ngatuli wansiwa NGO jebaitaka wechpa. Chaite give back enegenda kubeda Happy Faces Give a Smile Project. Mutugendo jita aminga. Ukulaba ngatuli ya mbaba antu. Ne ale Christmas. December luta andika paka ragu wako tujia kubatufunayo. Abantu betu yamba. Ngatuli wa Christmas. Tugambo wae. 2020. Kwa tidao. Na gamba osobolo kusporti ingira abantu abali obubi. Abantu habari wabinte geza antia. Omukadenga taina ba mnabidida. Oyo mweta aga. Mwe Christmas. Omuchara alina abano wa single mother. Alina abana angabanji. Talina busoboze mbarabidida. Na ye mweta aga. Hii. Usawala nukume langa toli mukadenga. Yengo likoba. Uvule mwache chintuwe chitio. Nga weta aga okuyambibu. Abantu habo. Betujio kweta aga okuyamba. Mo December. It is the final channel. Be in the know. I'm out.